Njagala owulirize emboozi eno owulire nti oluusi bakadaama ate nabo babeerako obuzibu. Y'ensonga lwaki babboosi babayisa mu ngeri eyo gye muwuliddeko waggulu awo. Wulira no voice note eno. Kakati abaana abawala bajja eno mu nsi zino okunoonya ssente. Muganda waffe oyo ng'alabye naye ekyalina okumanya ndowooza ki ekyamuleeta. Fine, tuba tumanyi ekyatuleeta nti twajja kukola ate tusanga embeera ez'enjawulo mu buyumba mwe tuba tulaze. Naye abaana abawala nammwe muwaganyala nnyo. Tosobola kuŋŋamba nti mu nju toyogera na mukama wo omukazi. Singa kibadde ku musajja ntoyogera na mukama wo omusajja, awo ffenna tukikola. Naye ate n'omusajja oba olina obwetaavu bw'omwetaagamu era naye osobola okwogera naye, kitegeera. Sigamba nti musange eka yogera naye, naye singa oba balaba nga bali wamu ne mukyala we osobola okwogera naye n'omubuulira obuzibu mw'oli. Naye tosobola kuŋŋamba nti omuntu kiki, embeera eva ku ki? Oba oleeseewo embeera oba mukama we yaba tayagala kumanya. Kati awo ku mwembi kubaako omusiru abalina okusiriwala. Oba kitegeera mukwano. Kuba nze bannaye ndabira ddala ng'eyo embeera nzibu okuba nga toyogera na muntu mukyala mu nju. Either okubanga bamanyi abaana Bannayuganda beematira beeraga. Okitegeera. Naye sooka omanye ki ekyakuleeta era abantu b'osanzeewo mulina kweyisiŋŋanya mutya oba kweyisa mutya. So nze kye nandigambye bakadaama ffenna abalina abakola. Mukama w'omukyala yasookebwako, yalinga nnamba emu mu nnyumba yonna. N'olisangamu abaana 10 naye omukyala boosi wo yasookebwako. Omufunyeeko otya omukwano? Abaana abamu bajja beemanyi. Naye munnaye ebyo bitulimba kuba musima tulisse mwaffe. Kola ekyakuleeta okusasuza ssente. Mpozi ng'olaba kisusse nnyo kiri waasi. Bw'obalaba nga bali babiri yogerako gye bali. Kubanga banenze ekintu ndaba kikaluba kinene. Ate n'abakozi baba musanzeewo awaka awo ne waba Munnayuganda. Nze abaana bangi nnyo Bannayuganda basanze Bannayuganda bannabe mu biyumba. Naye ate nga tebakolagana. Bannange simanyi lwaki Bannayuganda twabaaki oba abaddugavu twabaaki. Omuntu gwe wandibadde otwala nga muganda wo kuba oba olabira ddala nga mulika mufunye munno. Naye ne beeyisa engeri etali nnungi n'akamu. Beekokkolagana, oli tayagala oli, bagamba embeera eyo. Nze ninako omuwala gwe nkola naye nga baboosi baffe ba Luganda. Bamadamu baffe ba Luganda. Kati ono omuwala ye Mufiripino. Naye bannaye si mwangu. Naye nze natuula ne mugamba nti bebi, tulaba nti bafaanana kkala naye ate tebalifuuka banno. Tebalifuuka banno wabula omukozi omuddugavu, omukozi omuzungu, omukozi Omu-Ethiopia, omukozi Omufiripayini, omukozi Omunnakenya, tusigala tuli bakozi kuba ffenna twajja kulomba muno. Twajja nga baddu. So oba osanze muddu munno mwagale, mwerokaminge. Obanga gw'obaddewo ng'omukadde muyitiremu ku mbeera yaawe, abantu bawo beeyisa batya. So si kwefuula nti olw'okuba gwe yamusooka okujja kati kugamba ate ono omupya mu mubonye muyise nga